Yogera ebigambo bye bimu. Gamba nti, "Ayi Mukama, olunaku olwaleero nsonyiye buli ekimbadde ku mutima, nsonyiye buli abadde yanyiiza, nange neesonyiye, era emirembe gyo Yesu njaniriza mu mutima gwange. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya. Tewali ankaka, tewali ampaliriza. Nzikiriza n'omutima gwange okwenenya, nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu, era njatula n'akamwa kange nti ndokose. Ekibi ekisikire ekiva ku Adamu ne Eva nkyekutuddeko olwaleero, na buli ndagaano yonna eva ebukojja n'emukika nga yasiba obulamu bwange ngyekutuddeko olwaleero. Ng'omwana wo tumugenda omugalamiza mu nnyumba ye ey'olubeerera, nange olwaleero nsumuluddwa okuva mu kibadde kyansiba. Eddogo lyonna ebijja nga bitambula butambuzi bye nasanga mu masaŋŋanzira, ebyanyambalira mu relationship z'ensi, n'ebijja nga neebase, byemmanyi ne byesimanyi, mbinaaba mu musaayi gwa Yesu wano. Naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu, naaba mu musaayi gwa Yesu. Gwe baali balamirizaako okufa ng'oli muto, gwe balamirizaako okufiira mu makomera, gwe balamirizaako okufiira mu bwavu, gwe balamirizaako okufa nga tolina kitiibwa, tuze okuziika omusajja afudde n'ekitiibwa. Naawe toliva mu nsi nga tolina kitiibwa. Omaze obinaaba musaayi gwa Yesu, gamba nti, 'Ayi Mukama, nyaniriza Omwoyo Omutukuvu ajjule mu bulamu bwange. Buli awabadde ekirala kyonna wabeere empty, Omwoyo Omutukuvu yabajjuzaawo. Era okuva na leero nuŋŋamizibwe Omwoyo wa Katonda, kubanga abaluŋŋamizibwa Omwoyo abo be baana ba Katonda. Nkwegayiridde Mukama, sangula amannya gange gave mu bitabo bya Geyeena, ogawandiike mu kitabo kyo eky'obulamu obutaggwaawo. Gajje mu bwavu, sibwagalira ddala. Gajje mu bikolimo, sibyagalira ddala. Gajje mu bisiraani, sibyagalira ddala. Gajje mu kulemererwa, sirimu abo abalemererwa. N'ekisinga Mukama, gajje mu kufa nga ndi muto. Wandiika amannya gange, ayi Mukama, mu kitabo ky'obulamu obutaggwaawo, mu kuwangula, mu kuwangaala, mu kugaggawala, onfuula ow'omugaso. Bonna abaali balowooza nti siina mugaso bampeera obujulizi nti ndi wa mugaso. Ndokose. Kyogere nnyo, ndokose, ndokose, ndokokedde ddala mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Amiina. Nsaba munzikirize nsabire maama w'abaana n'abaana nga mbasabira omu ku omu. Bayibuli eno muginkwatire.